Yo, chechiro bana Uganda bana nga manya nga makumoshi nga bulijjo. Kati nze bategeeza mwana abatana bakoyunga ku Success Radio ne Success TV mwana. Mwengo obudde bukyali mulabe ebyakabi, amawulire agakabi, music ezakabi, buli kimu ekyakabi kiri waleri uka ku Success Radio ne Success TV, ba presenter abakabi ng'omubede atwala mu bw'omukaaga okuva ku ssaawa ssatu mpaka ku makya. Nga tuwa entertainment news buli kimu ekifa mu nsi ebya science entalo buli kimu kyonna eddagala byonna ebyakabi mwana abafulufiga bonna tubeera wali eri ku lwomukaaga kuva ku ssaawa ssatu mpaka ku makya byonna weebiri ku Success Radio ne Success TV mpozi ne ku apps zaabwe bbiri ya Success Radio Uganda wamu ne ya Discovery Uganda aba iPhone yamu eri Success High Tech wamu ne Discovery Uganda aba Android Success Radio Uganda ne Discovery Uganda okumanya ebisinga ku ebyo kuba ku ssimu 0757736845. God bless.